kamale mirundi siniya onono oluvannyuma lw'abatamanya ngamba okulumba pasta Bugingo ne basingirira emmotoka y'amasasi okkakkana nga driver we afudde ono avuddeyo naye n'ategeeza nga bwe bagezezzaako okumutta emirundi egiwerera ddala etaano naye n'asigala ku nsi kubanga Mukama Katonda akyayagala asigaleko. Era ono yategeezezza nti bagezezzaako okumuwa obutwa emirundi mingi ng'era bagezezzaako okumutta emirundi etaano nga bayita mu butwa wabula ye nga ye asigala waali oluvannyuma lw'okulabika nti akozesa ekimanyikiddwa nga tobako ne chako ebyo nno ne bisobola okuggya obutwa mu mubiri gwe. Era ono nno yategeezezza nti newankubadde nga bamuwadde obutwa emirundi mingi omwoyo gwe wamu n'obujjanjabi bw'ayina fainale byapeyinga ofu era n'asobola okulabika nti awona. Nyongera okukujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo vidiyo endala. Musibe bulungi, mweraba.